Mubadde mba Pathfinders 2027, Adventures 7-8, wamu ne ba Master Guide 5-3, mu kitongole ky'abavubuka nga babanguddwa okusobola okweyimirizaawo mu bulamu bw'ensi eno, naddala mu biseera nga bino eby'okusoomooza nga buli kimu bakikwasa omutonzi. Omusumba Ssemwogerere yennyamidde engeri abavubuka gye baweddemu essuubi nga kibaleetedde okwenyigira mu bikolwa ebikyamu ebikontana n'enzikiriza wamu n'empisa eza wano bwatyo n'abasaba okufuba okulaba nga biggwaawo. Debora Sechite akulira abavubuka mu North Buganda era nga y'omu ku batiikiddwa yeeyamikulwa abavubuka abalala okuluma n'ogwengulu okutwala ekkanisa mu maaso. Nga Joshua bwe yayogera n'agamba nti nze n'ennyumba yange naaweerezanga Mukama, naffe tweyama okuweereza Katonda Mukama nga ye mubeezi waffe. Abaana omulembe guno gwe tulimu gwe abaana bwe tuyita aba Alpha, abaana abazaalibwa between 2013 paka kati. Abaana beetaaga abazadde bajajja bakulembeze nga batendeke. Mu ngeri ey'enjawulo, Abaadiventi endese mu disitulikiti y'e Mukono baweereddwa ettaka okuzimbako ekkanisa ng'emu ku nteekateeka ey'okusembeza ekkanisa mu bantu gwe basobola okusabira. Abaadiventi bano bategeezezza nga bwe babadde batindigga eŋŋendo empanvu nga bagenda okusinza nga n'abamu bagenda okutuuka ewali ekkanisa ng'okusaba kuwedde. Tulaba nga kyamagero Mukama kyatukoledde, bwe batusinzanga Kayini ng'obuuka ebyalo kumpi nga bibiri okutuukawo. Tetusinze olw'okubanga kyakibadde. Okubeera nga oluusi tusigala awaka ntusinzeza ku leediyo kulayimu nga tetugenze ku kyakya. Omusumba Joshua Waswa nga yakulira ebyenkulaakulana mu Central Uganda Conference asabye abakkiriza okulaba nga beekolamu omulimu okutandika okuzimba ekkanisa mu kifo kino. Nkale minisita w'obuwangwa n'ennono mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa David Kiwalabye Male